Olukungaana lwa NAMU olutandise leero lulese bangi nga beemulugunya abawangalira ku luguudo lw'Entebbe wagenda okuyita abagenyi bali mu keetalo. Abakulembeze abatwala Masajja A mu Kikajjo Namasuba ekisangibwa mu Makindye Ssabagabo bakubye olukiiko lw'ebyokwerinda n'ekigendererwa eky'okulungamya abatuuze ku ngeri gye bagenda okweyisaamu wiiki eno. Mu lukiiko abatuuze boogedde ensonga ezikwata ku kyalo kyabwe okubadde mu kuka akulukutira mu batuuze ng'ava ku kkuba erigenda mu maaso n'okukolebwa. Teriyo ojagamba nti no waliwo we bayinza okuvuba okujjako ab'ebisaabala waliyo abavubi naye ffe ab'eno abatunda mukeni babalibwa mu ttuluba lya buvubi. Bawandiisa abaana abato okufuna birth certificate. Bazadde mugayaliridde ekintu ekyo. Mufune ssente za gavumenti kubanga gavumenti yazisindika dda mwe mutannazikola ki omusomesa waali. Waliwo abatuuze abagamba nti olukungaana luno lwongedde enkulaakulana mu kibuga Kampala. Ebitundu byaffe ebisinga bibadde birabika bubi nnyo naye twewuunyizza nnyo olw'abagenyi bano okujja. Tulaba nga batulongoosezza tuba tufudde bantu bapya nnyo. Okusinziira bwe tubadde batukoledde enguudo ekibuga kyaka essaawa ya Queen we yali sibye ebiri ebikadde kati tuli ku kipya oluguudo lupya. Omuntu bw'aba ayingidde e Kampala aba teyeegomba kugenda Bulaaya. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulire lino Crab Kelly TV.